Weewaawo omugoba atanalaba Nalubamba essuubi limuggwaamu ate eyasaalimbiddeko oba eyayiseeko mu ddungu bw'aba ng'asanga nkuuwe awatali nkalazi olwo naye amaanyi gakeewa. Mu butuufu nteeredde wano okufaananako entalanda bw'etereera ku kaamukungube ate ekiwotonono ne kitereera mu lw'entemera ng'era entalansansa. Kale nammwe musembere tubeeko ne bwe tubiwuliriza bino, tubeeko engeri ate gye tunnyonnyola eby'ensonga. Omusomesa Musisi Bosa Geoffrey Nabusiro wendi ntudde wano anti nammwe eyo akatundubiru oba akantundubiru mukafaananyeeko alinda manjaaya. Mutereere omanyi Bannakayaga bw'asesebbula entaseesa kuvaako ombwabwa olwo n'eryoka ewojjoka ng'enoonya nayo weeneeterera obulungi. Nange nteredde okufaananako Baatutu mu kibiba olwo luve ku ntono nga omuyala atuuse we bajjula. Mulyo mutya abalungi, ensi ebatwala etya, muli mutya, emirimu gyo gigenda gitya? Mwebale kukola, munyiikire nno okuweesa obujjo kubanga bagamba nti emikono ffeeza, naye emikono ffeeza nga naawe era ogikozesa okukuweereza. Bagamba nti omwana w'omugumba amenyeka atudde. Kakati nno munnange teweetuulako ng'ow'ekigalansi. Nyiikira munnange kubanga ekikukubya enkuba okiriira wakalu. Ekikukubya enkuba okiriira wakalu. Nange sigenda kufuuka mbula kalungi nga ebirungo by'enkuba ennyoolerezi. Omanyi mu kkuba lwokyo kiri mambule yajja eddondiro mu kyogero. Kati ntuuseewo era sijja kwekwasa oba okubejjereza ng'oli abejjereza omunyago. Ssebwavu bwali bwadda abejjereza omunyago nti banjera. Kale abalungi abawumira olulimi Oluganda mbasaba muwabula amatu temufuuka nantebyango mu lubaale ow'okumpi. Kyawulidde enkya kyaloopa eggulo. Nsaba tugende ddala wamu bulembwe mu ngeri ya butaleka nanga Ssonko na Kkovu kubanga eziva okumuza embiro nga muzenkanya. Tutambule tulandize olulimi lwa beene kubanga lwe lwaffe ekikyo kyekikyo viivi likutikka ekinywa kyenku. Nzize na byange eriiso lijja na bukwina bwalyo. Bassebo ne bannyabo ekisasa n'ataako magabuuza aganzika n'ataako mage aganzika ataako ensacca n'atayanikira abuuza nti kaase n'omubuuza nti ye agenda kuwandiika kiki, mbagirawo ze yafunye mu lugonjo oba abalungi. Olwaleero tuli ku masaŋŋanzira. Amasaŋŋanzira kye ki? Amasaŋŋanzira kigambo kino kiva mu bigambo bibiri, amasanga bazira, kubanga ekifo amakubo we gegattira oba wegasinkanira ekifo ekyo kikola kye tuyita amasanga bazira. Kubanga edda abatabaazi bwe baali nga bava mu kutabaala basinkananga awo kubanga waabangawo abayitidde mu makubo ag'enjawulo, abayitidde mu liri, abayitidde mu lino, abayitidde mu liri, ne basinkana awo kubanga bayinzanga okweteesa ne bagamba nti tusisinkane wali, abazira bonna we basinkana ne bagayita amasanga bazira. Abazira kubanga we basangibwa oba we basinkana, kigambo ekyo kyafunzibwa ne kiyitibwamu amasaŋŋanzira. Olwaleero tuli ku masaŋŋanzira n'obulombolombo. Amasaŋŋanzira gano gakolebwamu bingi naye amasaŋŋanzira okusookera ddala nkunyonyodde amasaŋŋanzira kyeki. Tulina amasaŋŋanzira ga bika nno biwerako. Ekika ekisooka ge masaŋŋanzira amasajja. Gano ge masaŋŋanzira agakola ennukuta eya ya oba waayi. Kakati ekkubo ligenda ne lijja bwe liti ne gaawukana bwe gati, lino ne liridde eno, lino ne lidda eno, naye nga ekkubo lizze limu bwe liti ne gaawukana bwe gati. Ennukuta eya waayi buli omu agimanyi oba ya mu lulimi Oluganda. Ago tugayita amasaŋŋanzira amasajja. Tulina amasaŋŋanzira amakazi. Gano ge gakola ennukuta eya X. Eyo nno mu Luganda tetugirinaamu.
eri mu luzungu mokka. Ennukuta eya x amasaŋŋanzira ago tugayita amasaŋŋanzira amakazi. Kati gano geego amakubo nga bwe gajja gasalaganamu bwe gati okukola ennukuta eya x. Lijja ne lisalamu bwe liti, nalino ne lijja ne lisalamu bwe liti. Ago amasaŋŋanzira wali ogalabyeko, ago tugayita amasaŋŋanzira amakazi. Ate n'amasaŋŋanzira amalala ge sagala ndekeyo omwasi guno bagwe bayita mutta ŋŋendo omwasi guganye naye tujja kugenda. Amasaŋŋanzira agayitibwa amasaŋŋanzira agakomekome ge gano amasaŋŋanzira ge masaŋŋanzira nga ekkubo erimu bwe lijja bwe liti lyekoona ku ddala erisalamu. Kati lyo ne likoma awo. Wali ogalabyeko ekkubo lijja ne lisalamu bwe liti. Kati wabaawo eddala erijja ne lyekoona ne lyekkata ku lino ne likoma awo. Oba embeera eyo mugitegedde? Ago tugayita agakomekome ng'erigenda emugga. Amasaŋŋanzira agakomekome ng'erigenda emugga geego ekkubo lijja ne lijja lyekkata oba ne lyekoona ku lino ekkubo eddala erisalamu. Kati lyo ne likoma awo. Ago ge tuyita amasaŋŋanzira gakomekome nga erigenda emugga. Ate tulinayo n'enjogera egamba nti komekome ng'erigenda ewubebbere, naye nja kubannyonnyola enjogera eyo kwe yava kubanga ate awo si wendi olunaku olwaleero, ndi ku kino ate nakyo kintu kikulu ky'amasaŋŋanzira. Kati amasaŋŋanzira gano baagakolerangamu ebintu bingi, beeyambululirangamu olw'okuba nti nno abantu bangi babanga bayitawo, oli bwe yabanga alina oba bamuloga balina kisiraani oba ki, bayinzanga okumulagirira engeri y'okweyambulula mu masaŋŋanzira. Era obalaba abantu bwe babanga bayita mu masaŋŋanzira nga beegendereza nnyo, kubanga mu masaŋŋanzira omuntu mwasobola okubuukira ebintu ebya buli ngeri, ebyawongo byonna omwo. Era obadde okimanyi nti nno omwana bwe yabanga tatuukiriza kalombolombo, ngamba abaana bawala, kali akalombolombo akakulu ak'okukyala ewa Nabikande oba omutaka w'engonge Ssekasiko, baamutiisatiisanga nti tujja kukutwala mu masaŋŋanzira tukuteekeyo ekinyeebwa, enkoko ejje ekiibo ojjeyo. Kale amasaŋŋanzira ago, amasaŋŋanzira baagasuulangamu ebintu eby'enjawulo. Edda nga n'enkoko bwe zaalula ebisosonkole babikuŋŋanya ne babitwala mu masaŋŋanzira. Bino byonna tebakongodde enseenene, bikongoddwa byonna nga bayiwa mu masaŋŋanzira, nga bayiwa omwo. Naye ennaku zino tebakyabifaako, tebakyakozesa masaŋŋanzira mirimu gyago gye gaakolanga abamu. Naye nga amasaŋŋanzira kifo kikulu nnyo mu buwangwa bwa Buganda. Naye ng'okusingira ddala baageeyambululirangamu nnyo amasaŋŋanzira. Kale kati gwe nga bw'oba otambula bw'otyo oyinza okubuuka ebintu oli byeyeetikkudde. Kale ago amasaŋŋanzira gaabanga. Ate n'omugaso gwago omukulu ndowooza ogulabye nti abazira baasisinkaniragamu. Kankomeko awo ku masaŋŋanzira kakati kasita mbanyonyodde ensonga eyo. Naye mbajjukiza nti nawandiika ekitabo ekiyitibwa Olulasange kiba kya mitwalo 10, kinoonyeeko okyefunire emitwalo 10 gyokka nga weefunira ekitabo ekyo. Waliwo effumbekero ly'ebisoko bya Ssengule 222. Effumbekero ly'ebisoko bya Ssengule kya mitwalo 3. Kikuyamba, kirimu ebisoko n'amakulu gaabyo. Bassekabaka b'ensi muwawa, kitabo kirungi nakyo kya mitwalo 3. Olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe Omutebi ogwokubiri, ekyo kitabo nakyo kirungi kya mitwalo 3. Kinoonyeeko awo kyefunire. Yita ku 078 599 343 eri 078 599 343.
plus 256 781 599 343 ali ebweru gwanga teka kakawundi akagatta plus 256 781 599 343 awo wefunire ekitabo ekyo naawe otambule n'okumanya oba ekimu ku byo oba byonna bitabo weebiri. Abalungi ekiganira mbegera mmere kugwa mu ddiiro ate ekiwumbye engalabi mwenge kubula omwepikoopiko gutwala empongo mu ddolwe. Mukkirize bannange mbeerekereze kubanga bw'ofumbirwa atakkuta toyaya lusuku enkulukuku teyeeyita lusozi emperekeze tefuuka nnyini ddya. Kale lwaki sita bino omuti gutamakoola nembasiibula kale oba omwepikoopiko gutwala empongo mu ddolwe kanaaba kajja bangu nga kakanaggweramu eyo kakakanyizibwa na kisinsi kadde kaganye kakangaza kaginenge gye kamboola wano kamulisa olumuli mu kika twatta mukago nako naye kanneeganye nange ne ŋŋamba nti abange entayi ekitali kikyo bbeere lya muto bino kanzinge ku lugenzi nziremu nfunye ku lugenzi ate mbeeko engeri nange gye nkyoppoka mbuuke nteme olumasa nga abuze kubeewaabwe oba nkuba ebibanda ng'enkofu olwo sirikenge eddanzi mu ndoliro yaalyo tunaawuliziganya ate olundi awatemerwa ebbamba tewabula saasaaniro naye kankomye kalaakya omwavu kakuba ku mmamba kubanga banange ebino ebintu byo tebigwa malojja obyeresa bweresa ate ng'omusota bwe gweresa obwoya n'obisiibula embwa yasiibula nseko ate nodda omwabo mmwe n'olyoka olaba ebirala eryakuleese bannange mubeere bulungi. Sigadde nze Munnabusiro Saava Bosa Musisi Nsereganyi Kaawunawo Sengule 1222 awangaale omwana wa Nabinene.